Muhoozi kaine rugaba omutamivu katamira jobyo omugwi w'ensimbu owamakudde ngaga kuletebwa okulya embisi embisibisi n'amataaga tali mafumbe naye buno obubaka bubwo kitaawo yetisse mugugu gwe tekuliko mugugu gwa nnyina na gwa kitaawe Muhoozi kaine rugaba kitaawo yetisse mugugu gwe tekuliko mugugu gwa nnyina na gwa kitaawe naye ate olaba omugugu ogugwa ogw'omu gumuzito oweredde olaba kitaawo omugugu ogugwe ogw'omu gwe yetisse gumuzito oweredde bw'olisobola okwetikka omugugu gwo n'ogwa kitaawo ne gutakumenya nsingo nga ye kitaawo ataliko mugugu gwa nnyina na kitaawe emigugu gumunudde ensingo bw'owama kudde Muhoozi omuli w'embisi embisibisi olisobola okwetikka omugugu gwo n'ogwa kitaawo ne gutakunuula nsingo nga kitaawo ogugwa omu gumuzitoweredde gwe olinawo ogugwo olinawo n'ogwa kitaawo teguli kunuula nsingo ekyo nkikulekedde okulidde mu ssente okulidde mu bugagga obuvunu osomedde mu masomero ag'ebbeeyi n'esooka weebuze lwaki oli musiru sooka weebuze Muhoozi lwaki oli musiru sooka weebuze lwaki totegeera sooka weebuze lwaki onuusa kokaina sooka weebuze lwaki obeera mu mabaala era osooke weebuze nti olowooza kitaawe entebe yo tagikuwa naye ayagala giwa ggwe naye weebuze lwaki tannagikuwa ne kitaawe ennyini takukkiririzaamu kakati kitaawe omugugu yeetisse gugwe naye gwe sooka weebuze bw'agenda okwetikka emigugu ebiri tegigenda kukunuula nsingo linda mutabani wa Kadafi abangi gwe muyita Gaddafi ekimubonya bonya today ekyamukuumira mu kkomera migugu gya kitaawe nga tebannagattako na gigye wallahi ya Mungu ku mwana wa Kadafi ojja kuyitawo gwe Muhoozi ku mwana wa Kadafi ojja kuyitawo gwe Muhoozi ate nkulayirira Muhoozi entegeera yo era eyina kkoma kkuba nze kibooko nkusinga okutegeera nkiddamu nkusinga okutegeera tolirega kutegeera kwange that's why gwe obwongo bwo bwakuwadde yeekolera tumukube miggo that's why gwe obwongo bwo bwakuleetedde tukakube miggo kagiwulire nkusinga otutegeera oba okulidde mu state house oba wakulira ku mata oba kumbiza embisibisi oba osomedde mu masomero ag'ebbeeyi nkusinga okutegeera era njagala ngambe basadde bannange mwenna abali eyo teweemenya na fiizi nti otwala mwana mu masomero ga bbeeyi teweemenya na fiizi nti otwala mwana masomero ga bbeeyi nti amasomero ag'ebbeeyi gasomesa nnyo nti omwana asomedde mu masomero ag'ebbeeyi abeera wanjawulo nnyo omusiru asigala musiru twakulaba tugamba nti emmere eyokya ereetera omwana okucamuka obwongo naye omusiru nga Muhoozi ne bwaliira ku kyoto alisigala musiru nkiddamu omusiru nga Muhoozi ne bwaliira ku kyoto nga mumuwadde akati emmere eri wali etokota bwafumitamu n'ajjamu omuno gw'ettooke n'alya asigala musiru abakulira ku mawobo basobola okuba abagezi azirongazi batondebwa abagezi eyasomera mu busomero obw'ettaka eyatambuzanga ebigero kugenda ku ssomero ngaera atambulira mu bigere
asolo okuvaamu omuntu ow'omugaso n'okusinga omwana asomedde kororo oba ekittante. Kakati kwe muwosika ine Rukaba omusiru asigala musiru era njagala okyemfasayizinga wano gantudde kulaivu ya leero. You were full. You are not just a fool, but you were dense. Tony Mubesi Musiru, na yori muuta. Toko makubera Musiru, but ori muuta. You are not just a fool, but you were dense. A fool like you. Yalaba ngechizi kuchokole romu. Kumubaniku, uba kumuta. Yalaba ngechichino kore wa. Bono migo, oba kumuta. You were fool. You were fool. Even if you kill me today, it will change nothing that you were fool. Omusiru asigala musiru. Mere yochere to wongo omusiru nga muhozi ne bwalira ku kyoto. You were fool. Even if I die today, it will never change the fact that you were full. You were full. You were dense. Ori muumba tutu, tori mubezi musiru. Ori muumba tutu. Wakwe somo lyoku bala neria art. Omuntu yasoma art. Asomolo kosa art. Na gamba bantu bantu bakole detutia. Tusiri His Excellency Bobi Wine. Beka la kasiza, tetubata. Tute Bobi Wine, abeire free kubanga. Atene vano chivakura, chilimu dembeli, abeiriwa weba msemateka. Okulaga, obutalimu mativu wabwe. Tute muntu wabwe. Weji ate aino koze sewa. Nota tabantu. But a fool like you, father and you, including this deceased. Ea kese mugeyena. Oweri serimu goba kumberiso ngabe nkoko ne muri imanti yali alwani ya kwanga songa yali agenze kurumba duka ya abantu kumba yo nkoko yakwa muchiumba chenkoko ne mba asale muriso yakaa ugambi tuino obuyizo bata oye fool omuntu ataina magesa yakwa mathematics yakasobola koze sabibalo. Wacha abantu bano batuchaye. Bwaka ene mulakote bapu na dagala. Tembuze kutte jembe. Mwofisi zirimu wa nyindo ndalo. Habe nyindo seri gaga tebacha kilisi wa kuyingile. Hengu udombi. Nenu asara ukwata sende za aliko zeri. Na gena na gulila. Bafuru figa. Babasa jamivule. Bani abateke kusaidie. Na inga sendezo. Zari kozo kujao chile chisiwe chanyi zaba. Yuye ya kwa mathematics. E ya kwa economics. Chitawo na we mwa kwa economics. Ye mbwata mani kubala economy.